Nanyini wabadde bweru omubbi ne yeesogga n'asanga kufulu ebadde ku mmeeza ne yeesibiramu. Engeri y'okumugyamu babadde balina okukoona oluggi basobole omuggyayo kuba naye abadde n'ebisinga abalwanyisaamu nga naye abakuba amayinja kati mu mbeera y'okulwana awo abaagala bamenye oluggi bamuggyeyo. Nze nga nti ono kimusaanidde kubanga babanga mutuufu abadde abbye kuba lipooti ebadde etuuseeko ku ofiisi yange nanze kyabali ba bodaboda tebanga nti waliwo pikipiki ebbiddwa okuva sayidi z'e Nakifuma naye neereetebwa e Kayunga era bagirabyeko mu Kayunga muno gakola ki ng'eri mu ngeri y'okunoonya ndoza abadde anoonya abasaabaze. Banaye bugi si bulungi era tuvumirira. However, era nja kuvumirira ekikolwa ky'okutwalira amateeka mu ngalo, ekikolwa kya mob justice nakyo si kirungi. So mbakubiriza ekintu kye bakoze bano abantu wano sijja kugamba nti yemwe abakikoze kubanga abakikoze tetubalabye, naye abakikoze bakoze kikyamu. Ensonga entuufu bandibadde batukubira poliisi ng'omubbi amaze okwesibira mu nju ne tujja ne tumuggyamu ne tumutwala n'ekizibiti amateeka ne gamukolako. Omubbi sentensi ye tebeera yakufa, wabula tubula abateekawo amateeka ag'enjawulo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.